Ekyobugagga kyolekera omwana wo byanjigiriza. Si bizimbe, si ttaka, si migabo mu makampuni. Okuweerera omwana kwefiiriza kubanga essente tezirabika. Naye gutateganya teguza nvuma. Ate ayagala okukungula alina okwefiiriza empeke ey'ensigo. Toyinza kulya mpeke zonna n'ensigo n'ogiriramu. Nolwekyo ayagala okuganyula omwana we alina okwefiiriza n'amuweerera. Mwerekereze byonna, abaana mubategeke bulungi, mubawe ebyokukozesa. Musasule n'ebisale by'amasomero mu budde. Byonna byakwefiiriza. Tufube okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde. Abaana kikulu nnyo bamalirize emisomo gyabwe kubanga ebiseera eby'omu maaso biyimiridde kubayigirize abanaabeerawo. Twegayirira Katonda atuggirewo ekirwadde kya siriimu n'ekirwadde kya lumiimamawuggwe tuddemu okubeera mu mirembe. Mbaagaliza ekiseera ekirungi n'omwaka ogw'eddembe era ogujjudde ebibala.